is the final channel B in the no. Ngolona kolwale ronga twabagambye tunonya abantu chikumi abokuwa Christmas. Gwejoga bila kadiyo fetugenda banga tugaba wobi intu mu bantu chikumi. Twatambudde mulabi abakadde. Omuntu yenna kati tuli wa muze yono. Kino kitundu si kitegedde muze agenda kunyambako okutegeera wano wa era omazeo banga ki era gwani. Kati sebo amanya go. Sebo amanya Salim Muhammadi. Ekitundu kino kiyitibwa Tula Kidokolo. Naye nga olwa different tribes ensonga lwaki kiyitibwa nti Kidokolo. Mwami Sali awobera kitange kuba nze Ssekanjako kati kitegeeza ndi wa mukisa okubeera nga ndi wa kitange. Kya mukisa mulungi nnyo sebo. Mwami Sali omaze bbanga kiwano. Sebo nakamala y'emyaka 10. Emyaka 10. Sebo. Sebo. Nyumiza mu myaka 10 ki ekibaddewo. Era mu buli ngeri yonna ekibaddewo nga olw'obulabirizi ndabirwalabirirwako. Nga nange nirengeri gye nfunafunamuko nenge nfuna sinyangu nnyo. Olusi nga nezadde ate nga nezadde olusi lisoma ate nga emperera. Abaana nandibadde mpeza bangi naye Allah yatwalako. Allah yatwalako. Wasikazaho bameka. Bendi nabo wano Christmas ojiryotia Christmas ebisere bisinga obungi mbadde ntera erolusi ngo buyambi obuze wano ngabwe mbulabye era waliwo abatiro gamba munange onuliotia ndaja ngero kulabanga akozechi ngo lyalese olusi amasinzi zongago gakolachi gatiro tuyambako. Musenyi gono omukambwe walabye ku final channel nti abantu bayinza obutafuna bulungi Christmas era kwe kunoonyayo abantu kati ngagwe olinko obulemu simanyi muli mu kigwokola butuufu ndi mudabiriza wa ngatto esebo yonna ebyo nga ngoyera omugezi bwabeera kubanga deni okuva emabega keri nali ne bicycle nga ndi makanika wazo emipiira gyabise givuddeko enakani nga nuzizaako so n'olwekyo nga nina experience mukyo neŋŋamba byonna ebyo nembeera nga nkoze ekyo ate nga nekyanjiza wano nga nina mukadde wange nga naye obusobozi bwe ng'atanjagala nnyo nga nze omulenzi gwalina ŋŋanze nga obudde bonna akabakaba omwana wange neŋŋamba akamusemberera okumpi wano. Kati muzeyi tukuleetedde ebintu bya Christmas kilo za kawunga 10, kilo z'omuceere 10, kilo za sukaali 2, miti gya sabuni ndowoozo birabye. Sebo mbirabye era nsanyuse nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala ate nebaza omukulu oli mutabani wange yantuukako wano ajja mpolampola manyi mu nyumba temuba kkubo namwaniriza ne mugamba ensonga endeese tuzinziza okulaba ti bantu ki b'osobola okufuna eno abalina embeera y'okulabirirwamu tubawa buyambi ki ne munyonyola byonna ebyaliwo ne mugamba naye naye n'asiima nsubire teyakusabayo wadde ekikumi era agamba nti naye nyeze ti naye tulindeko munaku ntono nnyo ojja kutulabiraawo era mpulidde sagamenda byemmotoka ne ŋŋamba ate abaagala ki naye mpozi ate nja kusaba kitongole ki gye muvudde era njagala soba okumanya ffe tuli YouTube channel TV ya kumutimbagano oba ne intaneti ogiraba oba tolina intaneti simanyi oba olina smartphone mutuufu yo nandibadde njagala naye abazira tima kambayite bazira tima banzibazibadda ne banzibazibadde then lundiwo olwagamba nti kiki naye olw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 
yensonge eyo nenga nayo nali jagadde nsobola okubeera nti kwendi mu butuufu mbiwulira naye tubadde mukwekuuma okw'ekitalo omukwekuuma okw'ekitalo era nga nkubiriza n'ezzadde lyaffe ne bannange bonna betuli nabo nga tubeera mu ngeri y'okwerinda ng'era nga bwe mbiwulira ku ngeri yo nti banne mwekuume bwe muti era ng'ekyo sibo tubadde tukikola nnyo mukwano tuli mu mbeera ya byabufuzi sizoni eno ya byabufuzi pressures ziri waggulu temperature y'ebyobufuzi eri mu bbanga ebyobufuzi bikuyisiza bitya mu butuufu ebyobufuzi kati ŋŋanze nina engeri gye nsobola okwerekeramu ne ŋŋamba nti kubanga kizibu nnyo kugamba gwe nkwagala nnyo gwe sikwagala nnyo inyeneke singa gwe nsinga okwagala ennyo abatayiseemu kiyinza okumpisa obubi ne banjeeya onko obadde oyagala kundi ekyo kiba kyama kyange naye kati yo mutuufu nange bugu mundiwulira ayira nkuba nembyokulonda nange neetabamu kati ngamwe abantu abaliko obulemu bukiikiriddwa mu mbeera z'ebyobufuzi tutera okulaba minisita w'abalikoolina wokiwulira nti bakukiikiridde era bankiikirira era bwe baba bankiikiridde buli ngeri yonna ate n'oyo atubatukiikiridde afuba nnyo nga bw'asobola n'ajja n'atulambula oluusi n'abako kyatutuusizzaako era kyembadde njagala okubuuza akagaali kano mpulira kabbeeyi gwe wafuna mukisa ki okafuna kakati obugaali buno buli luvannyuma lwa myaka etaano ng'omukulembeze abazzeeko bafuna obuvunaanyizibwa okutuwa entambula naye nka abakulembeze be tulina bafuba okulaba ani atalina bulungi busobozi nnyo kufuna ntambula akagaali kano inyeneke kayinza okuba wakati wakakadde kinaana kakadde mu 800 ko bakampangako bakampera mulago wensula nyumba tugirabye esebo obaddewo otya kakati wano mbuli ngeri yonna omukulu nanyini kifo kino muntu yagamba nti beera ng'olabirira abantu bo bwe mba nfunyeyo kenfunye mugamba nange kwatira kaawo oba osobola okuyiizaako obulamu obuddako kakati essaawa eno mpa abantu obubaka abantu bonna bonna basobole okweyisa obulungi olw'ensonga kubanga singa nange mbadde nti olw'obulemu bwange nga neeyisiza nga bwe ndaba timwandisobodde kunsanga wano timwandisobodde kolaki kunsanga wano kubanga nze nagamba asijja kugenda wali ku luguudo bantege emikono nasobola okwewaayo sobole okuyiiya ngwe bulidde oba oli awo ngaga nti munange ebibiri ebitaano biibyo ngwe wanokolera awo bitiomugede fanagana bwetyo omuwa amagezi okwekolera kubanga obulemu si butwesobola si butwesobola era yensonga lwaki nange nalibadde nabugambe nti nafuna allah yampa abaana senga nali nenyooma sandizadde kakati ye yakava eno yaliko eno ndoza kati just 1 week yakava eno nanyini baana bano nina omwana ono omulenzi mulensoko gye imulani jangu Imran. Why? How are you? I'm fine. Do you go to school? Yes. Which class are you? Middle class. Middle class? Mm. Imran tumulaba. Yes, sir. I know buzibu bwa maso. Kuba mulaba yetegereza nnyo waati. Bagezaako okunoonya obuyambi. Oba omuntu ali akulaba ayinza kukola atya okuyamba Imran. Kakati buli ngeri yonna madamu waabwe yanaŋŋamba omwana nti wadde beetaaga okumutwalako enamirembe naye yeetaaga okufuna kinaki neŋŋamba entambula
ntambudde ntya bugenda n'omwana ono ena mirembe ati dokita ate ugwenchakoma olulikomaokoma deni ntambula nekola kigi yasinga okunnemesa yonge ntambula naye mango mba nfunye obuyambi bwonna asobola okugenda ne bamukebera n'alwa nti alongoosibwa amaaso ago tagendangako mu ddwaliro okumanya nti weetaaga buyambi bwa sente bweziti kyekyo ekikulu kya byonna Imran, you said you're in top class? Imran, Bagamba, you're in top class? Which school? School, they are nearest there. Zula. Anyway, Ngatumaliriza. Ingeli bino bintu jebiri bya Christmas. Anakuweleza obubaka ku message nti Merry Christmas, anakuwa kadi, fe kadi ya fe yeno. Amina mukwana. Kati buligwetu we bintu bino tumubuza. Chichi ayagala vachi za ayagala okulira ko. Oya vachi. Kakati sebo ne yazade yazege. Mpozi enkoke empomera nnyo ate olwokuba nti amannyo gano gatira nnyo kuntawanya ate ekyennyanja kuba kyomba mpulira nga nkiryanga obanga ki ekyennyanja ekyo mulinga ekituufu kiri ku mitwalo ebiri kye kituufu mu kusimbe mitwalo ebiri olire ku bintu bino Christmas yo tobirya paka ka Christmas etu sagala hotdadere wadderero ate Christmas etuke muzeyi Christmas yajiride ntia ate banange neyanze nyo neyanze yo nabi parking ne waliwo che bapimye kitegeza bibera factory made osobola biterekera ebanga paka Christmas wenetuka ate oteke ko ne chinya ate namulinge diyo na aira njya kugira kuri we nabaga nti mama gundi te jira yawo kahafu ko bunga baka kota tutekereka akachere it's okay ene kati atokuwe emidwali ejevi esebo olireke ekyennyanja amina mukwano tuyanze nyo tuyanze je ene tuyanze nyo mukwano mwebali nyo mwebali lidala Esebo. Mubaka chibo abantu ku Christmas Nsaba abantu bonna ala bawadde obulamu okuyita mwene embeera n'olunaku lutuuke nga bakyali balamu ngo n'embeera n'ebyokulonda binaabize maaso nga kuba kati corona yajja n'efuno tiyatukosa akujjako yakosamu abamu nitwe kuuma ne Katonda yankuuma aha tebirabika baje baba kosa owaboda sawa zino ti abaye muje tupakinge 12 zitu zobe tunyuke niyati ne sobola okubaawo ne mwe bali nyume ddala bannange ate mwe bali okubaawo ekisa saba Allah abongere ne nye muvudde yonna kubanga emyaka gye mulimu emyaka gya kubazaala Musanyufu nti nyambye kitange webali nnyo Zandero likola sente naye gerya sekanja kolye likola ebye kikade mpewo zo deze era ulibu yajja na nyanjulira amanyage ne mugamba nakani ne mugamba kale ate kikulu nnyo kubanga bambi kuba nti no mwezi teguyisewo ne kituukirira niye kirungi nnyo mwebali eddala bannange era abana kugamba kino kya magero nnyo ebbenge lya mama lye nayokako lya mukisa kubanga n'embaga gye nakola era yagenda kubukedde mbaga mama w'abana abaana embaga ey'amaanyi naffe katusabe tusobole okukola embaga ekyeyi it is the final channel Zanello alongside DJ Tres wali ku kamera tukyabagamba nti Happy Faces Give a Smile project ekyagendera ddala maaso tugenda kuwa abantu Christmas 10 abeetaaga okuyambibwako
kati muzeyi kawedde ndoza tucheyongera yo tulabe omulala olunako olwalero ani afuna omukisa nziramu okujukiza nti omuntu yenna ayambibwa tewaba kulimba mbuleta yettano tukuleteke ku listi ya twasindika abantu baffe tumanyigwe tugenda okuwera tunonya bunonya budde ne tugamba kati tugende eno. It is the final channel. Be in the know. I'm out.